Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako olunaku olwaleero njagala tutunuulire eddagala eryo liyitibwa ekitonto. Waliwo wano wambuzizza ekitonto nga bwe kifaanana. Ekitonto kyekyo beera ng'okyetegereza, njagadde mbeere nga nkibalaga. Ekitonto ekyo ddagala nnyo, naddala mu abakyala eryo ddagala lyammwe. Endwadde ezisinga obbasumbuwa ezo ez'enjawulo, kulumizibwa mu ndira, kubundula, eddagala eryo ddagala nnyo. Eddagala ly'oba ogenda okufumba eryo osobola okuteekamu n'ekitonto ekyo. Okugeza, oyinza okubeera awo ng'olubuto lubuze nga bakukebedde mu ddwaliro bakugamba tolina buzibu, osobola okufuna olubuto naye nga omwana abuze, nga n'omusajja talina buzibu. Kakati eddagala ly'oba olina okukozesaako ekitonto ekyo ddagala nnyo. Okola otya? Ofuna ekitonto ekyo n'okitereeza bulungi nnyo obukoola obwo n'obuteekako mu mazzi agabuguma n'obuteeka mu kantu k'ogenda obbiyengeramu. Obeera ogenda bbiyenga buyenzi. Ofuna ekitonto n'ofuna n'omutulika gwe bayita omutulika n'obiyengera wamu. Obiyenga, bw'omala obbiyenga osobola okugattamu omubisi gw'embidde. Omubisi ogwo gwe basogola mu mbidde nga tekuli muwemba. N'oddira omubisi ogwo n'ogugatta mu ddagala eryo ly'oyenze ekitonto wamu n'omutulika. Bw'omala ogattamu omubisi gw'embidde beera ng'onywa ku ddagala eryo. Naye linywe wano nga waakava mu nsonga. Beera ng'onywa eddagala eryo, singa onalinywa ng'oliddiŋŋana, ekyamazima ojja kufuna olubuto bulungi nnyo. N'ekirala, gwe omukyala alwa mu nsonga osobola okukozesa ekitonto ekyo ogattamu eddagala lino. Ofuna ekitonto n'ofuna n'ebbombo n'ofuna ne mutasukka kkubo n'ofuna n'essere wamu n'etteete n'ofumba n'obeera ng'onywako mpola mpola. Ekizibu ekyo ky'okubeera ng'olwa mu nsonga kijja kuba kivaawo bulungi nnyo. Ekitonto kirina ekimuli, nga bw'okiraba ekimuli kiba kya yero nga bw'okiraba awo bwe kityo bwe kifaanana, era kiba kirabika nnyo singa obeera ekitonto ekyo kisanze ku ttale. Kirabika mangu. Akamuli bwe katyo bwe kafaanana ak'ekitonto. Ekitonto ekyo nno kirungi, kijjanjaba n'amabwa bulungi nnyo. Nga bwe mukimanyi nti ssere mulungi nnyo ku mabwa ago aga alusi agabeera munda mu lubuto wamu ne kamunye. N'ekyo ekitonto kiba kijja kuyambako. Beera ng'obifumbako obeere ng'onywako mpola mpola. Kirungi nnyo mu kunyiga amabwa ago naddala ag'omunda. N'ekirala gwalumizibwa omutwe, ng'omutwe gukumazeeko emirembe, funa akambula ke bayita akambula, kafune bulungi nnyo. Gattamu n'obukoola bw'ekitonto n'obumuli biyengere wamu. Beera ng'onaaba mu mutwe, omutwe ogwo gujja kusirika singa guba gukumazeeko emirembe. Okuggyako n'ekirala, singa obeera olumbiddwa omusujja nga gukumazeeko emirembe, funa omululuuza osobola ogattamu n'obukoola bw'ekitonto ng'obitereezezza bulungi biyenge. Beera ng'onywa ku ddagala eryo. Omululuuza wamu n'ekitonto bijja kuyamba ku musujja ogunaaba gukulumbye. Nakyo kirungi nnyo ekitonto ekyo, kigatta mu mululuuza ogwo n'oguyenga n'obeera ng'onywako. Bwe kityo bwe kiri, njagadde mbeere nga nkibalaga bwe kityo bwe kifaanana. Ekitonto ekyo ddagala nnyo. Subira bangi batera okkibalagirira naye abasinga temumanyi bwe kifaanana. Bwe kityo bwe kifaanana, mubeere nga mukyetegereza. Osobola okkisimba mu lusuku oba olina olusuku. Oba tolina lusuku, kisimbe emabbalibbali w'ennyumba oba emabbali wa kompawundi. N'ekirala, obukoola obwo bulungi nnyo ku nsonga y'okukyalira ensiko mu abakyala. Ku nsonga y'okukyalira ensiko obufuna bulungi nnyo n'obuyengera mu ngalo n'okwatamu ebyo by'oyenze n'obeera ng'osika abalongo bajja kgendako bulungi nnyo. Kiyamba nnyo ku nsonga eyo ey'okukyalira ensiko, kikolera ddala bulungi nnyo. Bwe kityo bwe kiri, kansubire mukyetegereza bulungi nnyo. Ekitonto kyekyo gw'abadde akimbuuza ng'oyagala okukiraba engeri gye kifaananamu, bwe kityo bwe kifaanana. Bwe kityo bwe kiri. Kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku viidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0777873401 yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, mbeere bulungi, mweraba.